abasebo ne banyabo mujebale erinnya Meseach Ssemakula okwawukana konga bulijjo olwaleero nzize nga ndi mu ngeri erimu okwetonda okw'amaanyi okuviira ddala management ya Papa Sport olw'ebyo obuvidiyo bwafulumyefulumya awo nga bulimu ebintu ebitagasa era ebitalina kyebitegeeza ebitalina makulu tubeetondera era nga twagala okubategeeza nti usiye enteekateeka ya Papa Sport era bakasitomas ababeerawo bulijjo mu kimanyi wano giba mirembe na respect byebisooka na service ennungi naye nga bw'omanyi nti nno abantu balina ebigendererwa byabwe bingi abaana balina omuzannyo mungi naye nzize olwaleero okwagala okubategeeza nti okusookera ddala bakasitomas ba Papa Sport tusaba kutusonyiwa tekigenda kuddamu kubaawo ate nga ntwala n'okulabula eri abaana baana mmwe muleme buntu bulamu bwange kubutwala for granted. This time I'll cease to be the other calm papa, very businessman. Temugenda kuona na business z'abantu kuba nkitegeera nti muina nje mwavudde era mu business yo mtu waluji mwatandikide yo ne mutandikire yo mwamnaudo ba mwatandikide wa mwamirule ne muvaayo ne mujanga mwegoberera mujjamba bantu fe abantu ababeera mu bantu babuvunanyizwa ababeera ku Papa Sport bava mu business zaabwe ne bajja wa abantu basinga okulya wane mmere ku Papa Sport 90% si bayimbi. Bantu babuvunanyizwa bava mu offices zaabwe ne bapakinga emmotoka zaabwe ez'ebbeeyi nga bamanyi nti wano waliwo safe nga manyi nti n'essimu tejja kubula. Bwe munaatandika okuleeta katembo oyo nze simanyi bigendererwa byammwe. This is my retirement. Mmwe mwabamu mukyali bato muyinayo emyaka egigenda okukola ebirala. Timuno na business yange. Njagala okole ekyo ky'oyina okukola ngozo. Bwe mba mwagala kulwana mugende mu luguudo mulwane. Naye mujje stantisi zammwe mu bizinensi z'abantu ne mujja ne mutandika n'oli otandika nga ne kamera weeri. Meaning, do you intend to do that? Munoonya content. My friend, nsobola okufuna content nga sonoonye bizinensi ya muntu oba nga nkoze ekintu ekirala ekirungi. So if you were to come at Papa Sport, you have to do the do's of Papa Sport. Neetondera abawagizi baffe tekikyaddamu kubeerawo. Tugenda kwongera mu security, tugenda kwongera mu okubeera serious okusinga nga bwe kibadde. Tusaasiddwa nnyo. Nafunye obubaka waliwo omwami bambi yawandiise nga concerned customer. Obubaka obwo bwantuuseeko mukama wange sikumanyi naye buntuuseeko n'abo bonna abankubidde essimu mu wakati mu kulumirirwa. I'm so much humbled. Era kinsonga lwaki nvuddeyo tekikyaddamu kubaawo. Tugenda kulwana tulabe nga tukijjawo. Mukama abakuume Ssaabasajja Kabaka awangaale.